kaseera kabikujjuko wano mu Buganda olunaku Uganda mu ngeri yaabo olw'okubeera humble yasalawo kulutuuma olwa bulungi bwansi naye nga ffenna tumanyi nti kaakati emyaka giweze 6 bukyanga Obuganda buweebwa obwetwaze bwabwo. Uganda okutwaliza wamu yo ina independence yayo n'ebikujjuko olunaku olw'enkya naye bwo Obuganda olunaku bwasalawo kulutuuma bulungi bwansi. Era mu bulungi bwansi Obwakabaka busobodde okukolera emirimu gyabwo okulaba nga buyimirizaawo abantu baabwo mu nsonga ez'enkizo. Naye ffe bannabyamizannyo tuyite eno era okwebaza Obwakabaka okubira ddala ku Ssekabaka Daudi Chwa okujja ku Muteesa owookubiri okutuuka ku Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owookubiri. Awo wabaddewo okulera ebyemizannyo mu ngeri ey'enjawulo era kuviira ddala omupiira lwe gwajja mu 1897 ojja kulaba awo Namulondo yali eteebwa Mwanga owookubiri, Daudi Chwa n'alyoka akwatamu 1897. Kale naawo omupiira we gwajjira mu Buganda era Obuganda ne bugulera bulungi ddala okutuuka Ssekabaka Daudi Chwa lwe yasalawo okutandikawo ekiyitibwa kaakati FUFA mu mwaka gwa 1924 era n'asooka okubeera FUFA president okumala emyaka 10. Omwo nno mwe yaweerayo n'ettaka okwakolebwa ekisaawe kya Nakivubo Stadium nekijja ne kigulwawo mu butongole nga lumu omwezi ogwokuna mu 1926 era n'awoma omutwe mu kubangawo empaka eza Sekafa kaakati bwe tuziyita kaakati naye nga zo baali baziyita Gossage Cup olw'omusajja omuzungu William Gossage eyasooka okuzivujjirira empaka ezaabeeranga wakati wa Uganda n'eggwanga erya Kenya. Omusajja yalina ekyuma ekikola sabbuuni mu ggwanga erya Kenya nga ye William Gossage. Y'ensonga lwaki empaka ezo zabbulwamu Gossage Cup era nga yali kaweefube wa Ssekabaka Daudi Chwa. Mu mbeera eyo nga n'emipiira egy'ebika gye gyali gisingira ddala si kusinga kyokka n'ezo empaka ezaaliwo ezaali recognized mu butongole era okuva 1897 omupiira lwe gwajja paka 1968 Super League kaakati gye tulaba oba gye tuyita Premier League lwe yatandika gy'emyaka kumpi 8 miramba ng'Obwakabaka bwe buleze omuzannyo gw'omupiira nga buyita mu mpaka 2 zokka ez'ebika n'ez'amasaza. Era n'empaka ezo ez'amasaza zigenda okujja kyali kirowoozo ekyava mu mipiira egy'ebika nga Ssaabasajja akizudde nti nno abantu be bangi nnyo abali mu Buganda nga tebalina bika najja n'abateerawo emipiira egyo egy'amasaza okutuukira ddala 1968 liigi mu kibinja ky'abanywereri eryoka etandike mu Uganda. Emyaka egyo 8 Obwakabaka bwali buleze bulungi nnyo omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga. Kati ate bw'ovaawo bw'olaba kaakati empiira egy'amasaza egigenda mu maaso nga n'etteeka eririwo ly'okulaba nga lijjayo ebitone abaana abatannaba kumanyika be baba bazannya mu mpaka ezo olina kubanga osamba kuva ku division ya 3 okukka eri wansi okusobola okusamba ku mipiira egy'amasaza. Bw'obeera mu Big League, bw'obeera mu Premier League, bw'oba nga wakubirako mu mpaka eza under 17 oba under 20 oba cranes gwe tokkirizibwa kuzizannya. Ekitegeeza nti nekigenderwa kivaayo bulungi nnyo okulaba nga talanta ezitamanyikiddwa ze ziggyibwayo era okasookanga giddamu juuzi 24 olaba nga omulamu ogwo gutuukiriddwa bulungi era abavubuka mubalaba ne cranes kaakati yayitiddwa ogenda okutunulamu ng'olabira ddala abavubuka bawererako ddala abasambye mu mipiira gino egy'amasaza. Bano bonna bagondi ba Gavin Kizito Mugweri, bano bagondi ba Isaac Muleme, bano ba Abdulaziz Kayondo, ye Menyani Ndekani kumpi timu y'eggwanga the Cranes ogutunutulu ogusingira ddala obunene abavubuka abo bayiseeko mu mipiira egyo egy'amasaza. Kati bw'oteekako Kabaka Birthday Marathon ekuŋŋaanya abantu abasinga obungi ku lukalu lwa Africa bwe lwebaayo eno naye ewezezza emyaka 10 ng'abantu ba Ssaabasajja bajja ne basinkana ne baddukamu. Ekyo nakyo kya byamizannyo naye ate ebyemizannyo ebirimu omuzinzi omugazi ensimbi ne zivaamu ne zijjanjaba abantu endwadde ezitali zimu n'ebintu ebiraba ebitono. Olwekyo okweyumiriza kw'amaanyi nnyo mu nkola eno ku lunaku luno olwa bulungi bwansi. Buli muntu yenna alinako kyakola. Waliwo bulungi bwansi nga oba kugogola nzizi oba kugogola myala oba
kukola nguudo naye omuntu yenna ayinako kyakolanga talina kyaganyulwamu butereevu manye embeera eno eyampankuwe erabika yavaayo buli muntu yenna gw'olaba aweesaayo ddyo omanya agenda kugisaayo kkono naye eri abantu munnanga b'omutima omulungi ng'era obwakabaka bwe buli neerabika nti tefunamu naye n'osalawo okulaba ng'omuntu alina obwetaavu n'okizuula nti obwetaavu obwo osobola obukolako n'obukolako nga n'okubanja tobanjizza naawe oba osobodde okweteeka ku muteeko ogwo ogwa bulungi bwansi okwagaliza abalala okubeera mu bulamu obwandibadde bwegombesa kale nno mbayozayoza mwenna abantu ba Ssaabasajja okutuuka ku lunaku luno ate nammwe abalinako obuyambi bwemuwa abantu ab'enjawulo n'okwetuma emirimu nga temugenda giganyulwamu butereevu naye nga mugikola ku lw'abalala nammwe olunaku luno lubanyumire. International break engeri gy'eriyo emipiira giwumuddemu giyimiriddemu ttiimu yaffe y'eggwanga the Cranes erina okuzannyamu n'eggwanga erya South Sudan home and away mu space ya nnaku nga 4 kale nno kekeeterekerera akaliwo abavubuka mu nkambi batandise dde okulumulukuka era n'abalenzi baffe aba under 20 batandise bulungi nnyo nga basabula Ethiopia goal 3 ku bwereere mu mpaka ezo eza okusunsulamu ettiimu ebbiri ezineegatta ku continent mu mpaka eza CAF eza under 20 ttiimu eno kakati etendekebwa mu kulumatiya lule era batandise bulungi nnyo ekyenkanidde awo akati liigi yaffe kitegeeza ejja kudda nga 16 lujja kubeera lwakusatu nga Lugazi ekyazambale Heroes bano bombi bakava mu kibinja kya wansi n'embeera si nnungi bajja kubeera wali mu kisaawe ekya Lugazi FC wali enajjembe mpira gwo gujja kubeera gwa ssaawa 10 Police FC egenda kukyaza Express FC wali ekavumba omupiira guno gwa lwakusatu nga 16 n'olwekyo mwetegekebwa na Express okusobola okukyalira ttiimu eya Police FC. Express mukwano gw'abangi abantu abamu batera okukitaputa nti kitegeeza Express erina abawagizi bangi nedda bw'ogezaako n'onoonyereza ku byafaayo by'entandikwa ya ttiimu ne Express FC waaliwo embeera clubs nga zigezaako okutondawo wano omupiira gwaffe nga gutandika eri okusinga bitongole bye byavangayo okuleeta abazannyi okuzannya mu mpaka ez'enjawulo ku lw'eggwanga naye ebitongole bino nga kizibu okubyetobekamu nga okusamba oba okuwagira nga si mwokolera oba nga si mwokolera n'olwekyo kitegeeza nti abakozi be beekolangamu omulimu era abakozi bannaabwe nga be bajja okubawagira kakati gy'olejjo Kiwanuka Namwatulira eyatandika club eno Express FC mu birowoozo byakubaganya ne banna abamuli ku Lusegeri yabagamba tufuneyoko tuteekewo club mukwano gw'abangi kwegamba club esobola okukumaakuma abantu okuva oba oli wa kitongole gundi oba oli wa ggwanga gundi oba oli kwegamba singa ekitongole nti nga UEB ejja kuleeta bazannyi kuva mu UEB nga bwe kyali ebiseera ebyo nga n'abakozi abatasamba be bawagira bwe yabanga Bitmastic company yali nkoze ya nguudo nga omanya nti nno abo bokka abali mu kitongole ekyo be bagenda okusamba n'abawagizi bajja kuva omwo bwebeera club nga Yanga Salumbe yali abanubbi bokka nga be bakubiramu eyo ttiimu mwe wava ne Ibrahim Dafara nga be bokka bakubiramu abawagizi nga nabo balina kubeera banubbi kakati gy'olijjo Kiwanuka oyo nno ye jjajja ate wa Attorney General kakati mukulu Keke Kiyowa Kiwanuka mu kuteesaamu n'agamba tulondeyo tutandikewo club mukwano gw'abangi kwegamba yo nga teboola oba okolerawo oba wa jangu osambe kasitata kyebanga kweri oba oli wa ggwanga ki oba okola mulimu ki oba oli mukyalo oba mwami oba osobola okugiwagira awo erinnya erya mukwano gw'abangi we lyava newankubadde nga bw'okiwulira ng'okiyita ku ngulu nga tosomangako ku nnono yaakyo kyangu nnyo okugamba nti Express yesinga abawagizi abangi mu Uganda kiyinzika okuba nga bwe kiri naye nga erinnya eryo eryabatuumibwa lyali lya nnono lyasinziira ku mbeera eyo eri club eyo ng'etondebwawo n'olwekyo abamukwano gw'abangi mujja kulabikako nga 16 nga mukyalira ttiimu eya Police FC ekyaliza wali ewaffe ekavumba enkeera ku lwokuna nga 17 era Wakiso ajja kubeera mu akabugumu kubanga Wakiso Giants egenda kukyaza ttiimu eya Vipers kujja kuba kuddayo okusooka okwa mukulu Luyinda eyakazibwako erya Ayala omutendesi kakati omu kwabo abayambako ku Vipers naddala mu kaseera kano ku Vazovic wabadde nga akaligibwa bakama be abamukulembera mu ttiimu ya Vipers
simanyi oba suspension ye neba eweddeko kubanga bamuwadde ya BTM oba banaba bamukkiriza okuddamu okukola oba era Luyinda ne munne Muhumuza abakuttemu nga bakuba Sports Club Villa omukulu ng'ali suspended banasigala nga bagenda maaso ekyo kyonna tujja kuba tukirinze okutuuka nga 17 lujja kuba lunaku lwakuna omwezi guno gwe tulimu. Kati era ku lunaku lwe lumu NEC ekyaze ttiimu ya Maroons bano bakyaliza wali ku kisaawe kya KCCA era NEC nno baali batandise bulungi tutandika n'okwogera ebigambo ebyenjawulo ku Hussein Mbalango naye nga bomanyi ffe balipoota tulipootinga ekyo ekiriwo mwaka akaseera abawagizi nno abamu bakitwalira mu kuwaana naye nze nga reporter bwe nzija n'enjogera ekiri ku ground oba kiri positive oba kiri negative eri omuwagizi nze mbeera mutuufu kubanga nze sivunaanyizibwa ku kutondawo biri negative mu kisaawe tiimu yo bagisabula tuniiru sijja kugamba nti ate yeewangudde oba ekoze maliri awo kijja kuba distorting facts nja kuba mbuza amakulu ag'ekyo ekyabadde oripoota akuwa ekyo lwakuba nti ate abawagizi bo bakitwalira mu kuwaana kaakati oli awaana nnyo Liverpool emipiira 10 ewanguddeko 9 kaakati eyo nkole ki neme kujoogerako because it is a fact. So ne Hussein Mbalango yatandika bulungi nnyo season eno era tutandika okubuuza nti ye musajja ekikopo batamwegendereze banaamuwulira naye ennaku ezo abadde atandise okupondookamuko katulaba oba bw'anadda ga 17 omwezi guno ng'akyaza ttiimu eyo eya Maroons anaasobola okuddayo ku mutindo gwe yatandikirako. Kati olwo Friday nga 18 Mbarara City eryoka ekyaza ttiimu ya Kitara gujja kubeera wali ekaceeka naye Kitara emirimu gyayo tegitandise bulungi nnyo newankubadde nga yafuna pre-season ensava nga mwalimu n'okuzannya ku continent mwe baazanyira ttiimu ya Al Hilal Benghazi okuva mu ggwanga erya Libya ne bazannyo n'emipiira egy'okwegezamu mu ggwanga erya Ethiopia naye bw'obalaba kaakati ebintu byabadde biyuugayuuga baabano bagenda kukyalira Mbarara naye bibadde tennabakoleera Livingstone Mbabazi omu ku batendesi abaali bazzegawanye naye najja n'afuna okuyuugayuuga kw'emirimu naye nga gw'omupiira agumanyi n'olwekyo tumulinza okumulaba engeri omupiira guno gye gunaabeeramu gyewandiise Western Derby. Akati era nga 18 lujja kubeera Lwakutaano Sports Club Villa ekyaze ttiimu eya Bright Stars jjukira nti nno Sports Club Villa yasigalawo ewankulukuku kitaabwe Express bwe yaddukawo n'egenda okukyaliza emipiira gyayo Nakivubo bo ate aba Villa abaali baddukidde Namboole baalinako ensonga ezitamanyikibwa mu lujjudde ne basalawo okuddayo ewankulukuku. Bw'obanga oyogera ku Villa okuba nti nno kitaabwe ya Express ekyo kiddayo mu byafaayo ebya Sports Club Villa olw'okuba nti yatandikanga academy ya Express FC era nga basambirawo ku kisaawe ekyewembule kakati mu abakolerawo ku Kiseka Market oluguudo olwo bwe lutambula paka eri ku Victoria waggulu muyinza okuba temwamanya nako nti nno wano waaliwo ekyayitibwanga Chagwe Road nga waliwo awo ekisaawe ekyawembule oba academy eya Express FC. Kale nno Express egenda okuwerebwa mu mwaka gwa 1976 bamukulu Edward Luyimbazi Mugalwa abaliwo ebiseera ebyo bamukulu Patrick Kawoya ne bagamba nti tudire wali academy eri gye tuba tugira Express oba bagiweze tugire nga taaki ekyanyooka bwe batyo Villa bwetandika Express egenda okudda nga ne Villa emeze bulungi babaga twerwaneko inaffe ttiimu tugijje mu kibinja kya wansi era 1979 ne bakuba omupiira nga bakuba Mountain of the Moon club eyo yali y'amagye bakuba goal zaali 2-1 bannantebe nayo mange w'ennyonyi bali bamangi eri omwami oyo Abe Mutanda muteeka okuba mumumanyi wa mu ntebe mumanyifu nnyo yakuba goal ey'obuwanguzi Villa ng'ejja mu kibinja ky'abamywera pozi ne kojjange Kyeyune yakazibwako lya Germany oyo mumumanyi naye omu kwabo abaali babba mu ttiimu eyo eya Villa ng'ejja mu kibinja ky'abamywera. Kale nno bye byafaayo ebyo naye nga yo Villa yasigalayo wankulukuko era aba Villa mujja kubeerayo nga 18 ijja kubeera Friday nga mukyaza ttiimu ya Bright Stars. Olwo URA ezanye ttiimu ya Bull ku Saturday mulyoke mulabe KCCA ng'ezanya UPDF ku kisaawe kyabwe ekya Philip Omondi Stadium ejja kubeera Saturday nga 19 omwezi guno. Bwetyo March day 5 wejja okubeera naye nga international break fenna yatuzingiddemu tuli mu kuwummulamu. Waliwo ensonga wano eyampeerezeddwa omwami ali awo yeddira mutima baasa wa Mengo SS. Omwami ono muwagizi wa Arsenal naye alina ensonga yayagadde okugabanako naffe
ng'ekwata ku ttiimu ye Arsenal. Omwami Bwanika Yusuf yabadde alina obweraliikirivu ne ttiimu ye Arsenal nti ye agirabamu obusekeso mu ngeri gyeteebwateebwamu nga yalowooza goolo ezimu zisobola okwewalika going forward. Mwami ono bw'ayogera ensonga eyo eddayo mu bimu ku bigambo bye tubadde tukubaganyako wano ebirowoozo. Ebiseera ebisinga ttiimu bw'efuna win kiba kizibu okutunuulira awabadde obunafu obubadde busobola okwewalika. Ebiseera ebisinga win eyo etwala nnyo abantu omuluka ne batafaayo ku ezo details, naye eriyo abantu abalina obudde obwo kubanga mukulu Yusuf Bwanika bwe yagenza okubimenyeramenyera mu yampereza voice note nga mpulira ebintu alabika abigoberera si mu ngeri ya kinyumu, naye agoberera n'alaba awali ekituufu, n'alaba awali okunywezaamu, n'alaba awali okulagayamu. Yatuuse n'okugamba nti mu eyo voice note n'agamba nti bwe kiba nga Arsenal eyogerwako ng'erina central defense esinga, tuyinza gigeraageranya tutya ku ya Alberto Cavallo gye yazannya ne John Terry mu ttiimu ya Chelsea, kubanga abasajja abo bombi baakuba bbaaka ne bateebwamu sizoni ennamba goolo 15 zokka. Akati omwami ono ensonga naye mukulu Bwanika n'abalala ennaku zino ensamba y'omupiira erina engeri gye yakyukakyukamu nti okuzibira tekuyina kuyimirirawo ku bazibizi bokka, naddala abo gye twandise baaka omuli namba 4, 5, 3 ne 2 oba kale katugambe ne goalkeeper. Ttiimu yonna emirimu gyayo egikola nga eringa eri mu lujegere. Kati entaputa y'okuzibira yakyuka nti omupiira kasita gugwa mwenna muba mufuuse bazibizi. Kati kijja kusinziira ku zooni mwoli n'ebiki by'okoleddemu ogezaako okutaakiriza omupiira ogujja ku opponent. Naye ate mu ntaputa engaziko ne mu possession mwennyini mu kunyweza omupiira namwe mulimu defending, nti mufuba okulabanga omupiira tegugwa, okwo nako kuba kuzibira. Naye ekyo nakyo kyagala set ya players set y'abazanyi ey'enjawulo, kyetaagamu n'obukodyo obw'enjawulo, kyetaagamu n'abazanyi okuwuliziganya. Eri abazanyi b'oyinza okwogerako nga abali press resistant, abazanyi bano kwegamba olw'okuba nti omupiira gw'omulembe guno gulimu okuteeka opponent ku bunkenke. Opponent atasobola kusambira ku bunkenke, alina okubanga alina obuvumu obwo n'obusobozi obunyweza omupiira newankubadde nga opponent asala okumuteeka ku bunkenke. Kakati ekyo kijjira ddala mu nnyungula y'abazanyi nga bwe twalaba Pep Guardiola bwe yabikolanga mu ttiimu ya Barcelona, olw'okuba nti nno baali balina abazanyi nga Carlos Puyol, abazanyi nga Gerard Piqué, tebalina nnyo misinde, naye ate nga balina goalkeeper Victor Valdez, omu ku abo nze bendowooza nti bwe bakyasinze okubeera ababi mu short stopping. Kakati yo Barcelona ng'ekozesa kunyweza mupiira nga emu ku ngeri ezibayamba okuzibira. Ball possession as a way of defending. Omupiira nga bunyweza ne bagugaba bano ba Iniesta ba Messi ne bakola movement ne badde eno. Waliwo n'embeera eyinza okujjawo nga omupiira olaba nti we mugenda omupiira guyinza okugwa. Kati abazanyi abo olina okubayungula n'okubateekateeka nga kigenderere. Kyova olaba mu nsamba eyo muba mulina okuvaamu abo abayitibwa ba specialist players. A specialist player yo yalina namba, nze ndi 9, nze ndi 7. Abazanyi abo kati nga bwe twalaba Samuel Eto'o oye tumumanyi 9, nga bwe twalaba abazanyi nga Ludovic Guli yali akuba namba 7. Omusambi oyo bw'ati waba namba 7 ye bw'atuuka mu wingi ng'anaatera okutuuka corner flag aba alowooza kuba cross. Kaakati bwe kiba nti nno ttiimu ekozesa kunyweza mupiira ng'emu ku ngeri mweyita okuzibira, kitegeeza ekyo ky'okuba cross ez'omujjirano kirina okuvaamu, kubanga bw'okuba omupiira ne gugenda mu bbanga oba tukyaguyinako control. Era twalaba ne mu Champions League final ya 2011 nga Barcelona ezannya Man United,
Barcelona yafuna amakona mukaaga gonna yagatandika butandisi kuba bamanya nti nno Barcelona teyina bazanyi balina height kwenkana backline ya Man U yali ekulembeddwa mu Rio Ferdinand. Kati kitegeeza nti awo oyina okuba ng'olina control ku game. Olwo ne mu kubeera n'omupiira oyina okugikozesanga emu ku nsonga oba ezimu ku nnyingo ezikola ttiimu ezibira. Era n'abazanyi nga Ronaldinho yali musazi mulungi nga ne byasamba binyuma okulaba ku maaso naye ng'ateekinga nnyo risks up to an extent nti nno emipiira 10 waakiri enaku gyo agisuula. Kati Pep ye nga takkiririza mu mupiira kugwa kubanga ng'akozesa okunyweza omupiira ng'emu ku ngeri z'okuzibiramu naddala ng'alina goalkeeper nga Victor Valdez atali mulungi nnyo mu short stopping naye ate era nga ne baaka baayina nga singa mugezaako ne mubaabula tekuli kajja bafubutula byasa abakwate. So ndowooza mukulu Bwaniko olaba obugazi bw'okuzibira tebukyalinga obwaluli edda. Okuzibira kutandikira ddala mu kunyweza ng'omupiira mwe muguyina. Kitegeeza buli awali omupiira buli ayina omupiira ayina okuba nga ayina waakiri options 2 wayina okugaba. Ekyo kiba kirina kutambula na movement. Tino bw'olaba munno ng'ayina wano oyina okwegaba wano n'omulala ne yeegaba wali n'alondako asinga ate bwe bakuwa ate naawe tovaawo kubanga oyo gw'oguwadde ajja kwetaaga singa gy'alaga asangayo enzikiza aba ayina okuddiza. Kati eyo yonna control efuula ttiimu ezibira. N'olwekyo ndowooza omupiira gye gutuuse tuyinza obutaddayo mu kulaba baaka ya Roberto Carvalho ne munne John Terry. Naye nga nina okukkiriza nti nno William Saliba ne Gabriel Magalhaes ye Central Defense Partnership kakati esinga ebungereza. Empuliziganya yaabwe n'emipiira emingi gye bakubye nga bali bombi nga tebakyukakyuka. Ogenda okutunuulira ku baaka endala ng'olaba wabaddewo okukyukakyuka. Olaba ono omulenzi Jaleel Kwanza yali atuusiza Ibrahima Konate awaava gundi Joel Matip nga ne Van Dijk kizibu okumanya anabeera partner we. Manchester City oba osuubidde Diaz nga yayimiridde mu mimwa gya goal olusi n'akanji naye ebya Pep agira n'abiteekamu ebirala ate akanji ogenda okumulaba ng'akubba eno wa Rodri ate kwegaba olaba nti abikyusakyusa. Awo nawo n'olemererwa okufuna partnership eya Man City esobodde okuba emipiira 20 nga bali wamu. Bw'ogenda mu ttiimu ya United nayo bakyukakyuka nnyo. Kizibu kaakati ennaku zino n'okusanga olaba ne Lisandro Martinez gwe tulowooza nti yabadde afuuse constant factor mu central defense ya Man U ne mu weekend yabadde ku bench nga si mulwadde si ki. So bw'otugezaako n'otungirira partnership eruddewo eya William Saliba ne Gabriel Magalhaes yesinga. Naye ekituufu kiri nti okuzibira tekuyina kutandikira na kukoma ku bavubuka abo. Era mukulu Bwanika Yusuf ensonga ekweraliikiriza ntuufu nti oluusi ezo golo zojja ng'oteebwateebwamu oluusi ziyinza okukuviiramu akabasa nga opponent ng'agaanyi nga bwe twalaba juzi ku Leicester City wajjawo obulagajjavu Arsenal ekulembera omupiira tuniiru mu kifo ky'ogukilinga off ate Leicester City nejja neezuukuka nejja neekuba goolo emu goolo 2. Ekyo boyina okukyebuuza mu kugenda mu maaso kyazze kitya tuyinza tutyo kizibira obutadda kubanga oyinza obutakyetaaga mu maachi ate endala. Twalabye ne ku gundi ne ku mupiira gwa Southampton Arsenal goolo zonna yazitebye second half. Okubeera ne attitude ya never say die si mbi naye si kirungi nnyo kugifuula neeyisa nti gw'onooteebanga kikeerezi. Ate tusobola nakuteekawo kunnyonnyola kugamba nti opponent yabadde atusinga. Kakati bw'oga nti opponent yabadde abasinga kitegeeza toli mulungi kimala. N'olwekyo buno obumulumulu busobola okugikamu. Ttiimu nga Southampton ng'ogenze kukyala ku Emirates oyina okufuna message mu bwangu ate message gy'ofuna ogiweerezeeko ne banno nti abanga eri tekyalika. N'omupiira guno ogwa PSG Arsenal yaguwangula 2-0 naye sigamba nti temwalimu incidents. Mwalimu Nuno Mendes ne João Neves bakuba ebikondo. Kati ogenda okulaba nga mipiira David Raya gyakutte
season eno emipiira 7 ejja Premier League bamukubyemu ebizungirizi 31 n'akola save 25 n'ateebwamu goolo 6. Bw'otunulira statistics zino goalkeeper akutte ebizungirizi 25 ku ebyo 31 zirabika bulungi n'omanya nti nno abaateese okugula David Raya baakola bulungi, naye ate mu deeper and wider analysis of events olina okwebuuza emipiira gino gyonna 31 gye bakoba mu David Raya giyitawa? Of course oba tosuubidde nti nno wajja kubeerayo opponent anajja n'atakubayo yadde omupiira, naye gwe ngaagezaako okulemesa opponent yo okukuba olina okunoonya engeri gy'oyimirizaamu ebizungirizo ebyo ebikuba opponent, kuba tomanya David Raya wadde ng'akola save zino zonna n'alabika bulungi n'afuna ekya man of the match n'akyeyongeza, naye bwe neefuuka enneeyisa nti buli kiseera bajjamu kubakuba emipiira ajja kutuuka oba akola ensobi oba akoowe, kuba naye muntu. N'olwekyo bw'wabanga waliwo enkola eyinza okukendeeza ku bizungirizo ebimukubwa, eyo enkola eyandibadde yettanirwa ng'obudde bukyali, era ndowooza nti nno mu kuyingira mu international break ebintu bino ndowooza Mikel Arteta asobola okubaako engeri gy'abikolako n'alaba ebibuuzo nga okuteeba ekikeerezi nga ozanya ttiimu entono nga bwe twalabe ku Southampton, goolo zonna 3 zanywedde second half. Leicester City naye yakyadde ku Emirates naye nekkirizibwa okudda mu game. Arsenal newalirizibwa second half okuwangula omupiira guno. Kegamba ebyo birina kuyigirwako going forward nti singa opponent anaabeera omulala nga si Leicester City, bwe kiba nga kiva ku loss of concentration abazanyi nti badda muli ne bazalawa naddala nga bazanya omutono, ekyo si kirungi kukyemanyiiza kubanga kiyinza okutuuka nga tosobola kukyerwanako kukiwonya. Season ewedde Arsenal eno emipiira 8 egyasooka yateebwamu goals 6. Emipiira egyo 8 yakumamu clean sheet 4. Mwali okuba Man City 1-0, okuba Crystal Palace 1-0, okuba Bournemouth goal 4 ku bwerere, okuba Everton goal 1 ku bwerere. Awalala wonna baabateebamu 2-2 Spurs, 3-1 Man U, 2-2 Fulham, 2-1 Forest. Kati olaba nti defense eyateebwamu goal entono season ewedde kati yeeyongeddemu eteebeddwamu goal an extra goal emu. Kati atenga Bukayo Saka nga Kapi yalangiridde nti basimbudde. Kati mu kusimbula olina okkendeeza goal zikuteebwa ate n'oyongera kuzooteebamu kubanga waliwo okuvuganya kw'amaanyi ne Liverpool esituse ate ne Man City naye ekyaliyo. N'olwekyo ttiimu okubeera ennungi ebeera ntandikwa naye ebeera erina emirimu gyayo okugikola nga bwemagamaga okulaba abavuganya bo beeyisa batya. Bwe kiba nga Liverpool omulundi gwokka gwe yawangula ekikopo ekya Premier League mu myaka 3 yateeba emipiira yateeba goolo yawangula emipiira 32. Mu kuvuganya okuliwo nga ne Liverpool esituse nga ne Man City ekyaliwo, bw'obeera Arsenal ng'oyagala okuvuganya ku kikopo olina okwesitula mu buli kintu. Bino byonna kati bw'owulira nti ebizungirizi 31 bye bikubiddwa David Raya mu mipiira 7, olina okuddayo n'otunula mu control mechanism eya ttiimu, so si defense naye control mechanism. Ttiimu yeeyisa etya nga yeyina omupiira era abazannyi bwe baba nga bagusudde, ani agenda mu zone ki era n'akolerawo ki era atutte budde ky'okutuukawo. Kati bw'obanga okiraba nti Kalafiori mu kugenda mu maaso ayinako kyakuyamba, osobola okugamba oba Declan Rice n'ogamba waayi buli lw'olaba Kalafiori ng'agenze weekubiramu wano kubanga bayinza omupiira oguteeka mu zone wavudde ne batutwala ebyasa. Oba si kyo Kalafiori wagenda alina okuba cross ng'agimanyi nti either etuuka ku weewuwe n'agiheadinga n'egenda over the bar n'ebeera goal kick oba ne muvaamu koona oba n'enywa. Kubanga bwe kitabeera ekimu ku ezo options, goalkeeper n'amala akwata omupiira n'agukasuka w'ovudde, kiba kizibu okukola recovery. Kati ani alina okukola ka shortcut ako n'ako covering nga bwodda. Ebyo abatendesi bayinza obikubaganyako ebirowoozo ne balaba, naye ebizungirizi bino 31 bingi eri ttiimu evuganya ku kikopo, newankubadde nga nabano era abavuganya nga Liverpool ne Man City nabo bakyayinamu obuzibu obwo mu control mechanism. Naye Liverpool yo akateebwamu goolo 2 zokka mu season eno, kitegeeza nti nno bo bakyali ku meeza waggulu okulaga nti bali mu kuvuganyiza ddala, tebakkiriza
kintu kyonna kugendera kumukisa olaba nga bafungiza ne statistics zino zibeeyimirira. Akati wano okusomoza kwaseno okugenda okuva ogezaako okulaba ebituli ebyo bayinza biziba batya. Twalaba ku mupiira gwa Leicester City nga zone evuddemu oyo mulenzi gundi Ulen Timber namba 2 wayitayo goolo 2 basooka ne bakubayo omupiira omuwanvu Jamie Vardy yagusanga eyo mu eyo zone eyandibadde mu namba 11 William Saliba n'amuyoola ye free kick eyavaamu goolo namba 2 ya Leicester City Wilfred Ndidi yayita era mu zone eyo n'akuba cross nejja neesanga omusajja oyo omwe yateba yali akuba namba 2 ya Leicester City yateba goal namba 1 yateba ne goal namba 2 n'akuba non stop. Kakati ebyo ndowooza nti ebituli ebyo birina okubaako engeri gye bizibwamu kubanga olina okubeera purist, olina okubanga ebintu bye binyirivu okusobola okwetegekera omudaala omunene nga Bukayo Saka bwe yagulangiridde nti ttiimu okuwangula ekikopo kwa season eno ye bw'agamba ate bw'agamba nga ye captain oyinza obutamuwakanyanya. Ekirala ekiyinza okweyimirira Arsenal ye gondi ye squad depth. Twalabye ne ku Leicester City nga Raheem Sterling, Gabriel Jesus Fernando ne Jorginho nga batandise, ne tulaba Thomas Partey nga bamutandisiza mu namba 2 ekitali kya bulijjo ne kyavuddeko Ulen Timber kuba nti no yafunye obuvune nini gundi yakomyewo Tomiyasu. Squad depth eno yayambye n'okuba nti abazannyi nga Martinelli, Trossard, Mikel Merino nga bava ku bench. So awo wonna olaba nga advantages we ziri. Ekikulu eyo advantage bwebaawo gwe ogitaddemu otya omukono okuginyweza ogamba nti nno obujulizi bwe bw'oyina mu squad n'omutindo gw'abazannyi abatali bamu osobola obukozesa ku lw'obulungi bwa obuwanguzi bwa ttiimu. Okusituka kw'abazannyi ab'enjawulo nga Leandro Trossard, nga Declan Rice, nga Thomas Partey nalabyeko bali namukuteesa kumuwa ndagaano mpya, nga Kai Havertz lwakuba yafunyemu yalwadde VV nno lino agamba yali lwala season eringa eggwako era yagenda nalyo mu ttiimu y'eggwanga mu mpaka za Euros. N'olwekyo VV lino lyalabise nga lyazzeemu ne lyekaaka era ne Germany tiyamuyise. Simanyi obujjanjabi bwe bunaabeera oba international break eno gy'anaakozesa okuwona bwekinaba tekitaagudde mu mutindo gwe abadde alabika bulungi. Kai Havertz gola abadde aziteeba wekanga n'olugero olwaliwo ku baali beeyagaliza Ivan Toney oba ono gundi Osimhen ndowooza nabo balabikanga omuvubuka abasirisizza akuba eno namba 9 ya hybrid. Tobeera 9 nnyo naye nga osobola okuzanya ne namba 9 omulala wabula obeera bubezi gwe bayita forward ozanya mu maaso tozanya namba 10 tozanya namba 9 wabula okubeera ne football brain engazi oba osobola okusalawo oba kyokola kyakweyisanga namba 10 oba ekijaawo kyakweyisanga namba 9 abadde alabikanga ensonga ezo azoltanetinga bulungi mpozi ne Gabriel Jesus Fernando omutindo gwe kuba nti nno gukyaganya okusituka tamuyambye kimala kubanga waakiri yandibadde aleeta backup buli kiseera mu ngeri ey'okusaza line naye Gabriel Jesus Fernando alabika ate nno nga mulungi naddala nga ttiimu terina y'omu ku bazannyi boyinza okugeraageranya ku ba Samuel Eto'o ku ba Carlos Tevez ku ba Wayne Rooney mu kuzibira nga bava mu maaso mu nkyukakyuka y'omulembe gw'omupiira nga n'abateebi mufuuka abazibizi singa omupiira gugudde ate okuzibira tekitegeeza nti mudduke muddeyo eno mu baaka awo wennyini omupiira we gugwiridde otandikira okuba baaka. Kati abazannyi nga Wayne Rooney, Carlos Tevez, Samuel Eto'o, Didier Drogba balabikanga bulungi nnyo ng'omupiira gugudde nga bazibira ddala nga abazibizi naye nga bazibira basinzira eri mu maaso. Kati ku basambi ab'omulembe guno ndowooza Gabriel Jesus Fernando abaliko mu maaso mu nsamba eyo kale oba wandimwetaaze naye ate tujja kumwetaaga mu kuzibira kwokka wabula ojja kumwetaaga nga ttiimu ng'erina lwakubaawo goolo zirabika zikyamwepenye naye kubeera ne squad depth naye ebeera advantage. Kati Bukayo Saka naye asigadde akyali wa mugaso eri okusitula ttiimu nga bwe twamulaba season ewedde emipiira 47 omugatte gye yazannya yeetaba mu goolo 34 kubanga yateebako goolo 2 n'akola n'emikisa 14 egivaamu goolo. Enkubaganya y'ebirowoozo ibadde etandise okumuteeka ku muteeko gwe gumu ne Alexis Sanchez kubanga Alexis Sanchez lwakuba ye teyalina consistency eyo ng'eya Bukayo Saka. Bukayo Saka wasingirako kuba nti nno akola ebintu ebidiringana buli kiseera bye yakola season eri ewedde alabika neno season bw'atyo bw'atandise kuba we twogerera bino emipiira 10 gye yakazannya mu mpaka ez'enjawulo
atebye mu goolo 3 n'akola emikisa 7 kitegeeza yetabye mu goolo 10 mu mipiira 10 oyo mu byo statistics oba tolina kyomubanja kitegeeza nti ye kyasinga ku Alexis Sanchez ye akoze ebintu wakiri byakola season eri ewedde alabika abitandise naye Alexis Sanchez bw'omujjukirako ko yali mulungi nnyo mu kugenda mu maaso okuwa team drive nga yekkiririzaamu ba opponent abajjako speed gy'alina emala asobola okusalawo ebyokukola wali mu maaso bakuteeba bakuba paasi releasinga munne byonna nga bisalawo bulungi naye nga kizibu bikola nga bifaanagana across seasons eziddako naye season ya 2016-17 bwe yasambira Arsenal emipiira 5 yeetaba mu goolo 48 kuba yateebako goolo 3 n'akola assist 18 bw'oba yagala okumugeraageranya ku Bukayo Saka statistics azikuwa yekkiririzaamu asalawo emipiira emizito oba kale gyandibadde gigubye nga mizibu gyakuwangula naye Sanchez wasigalirako nti ebintu bino nga zino statistics zino zonna ennyingi nga tazikuwa season ziddiringana ziwerako kati awo yenjawulo wejjera so Bukayo Saka naye tatandise bubi ayongedde okuwanika omukono ate n'ennaku zino ye captain ebintu alabika abikola ng'omukulembeze kale naye mukulu Bwanika Yusuf njagadde okwongerezaako kuba nabadde nteeseteese kutunuulira international break ebiyina okukolebwamu nga mwetegekera emipiira egiddako nabadde buli club ngisomedde emipiira 10 nga birinako byolina okugolola kati mukulu Bwanika Yusuf wakiye ebyaseno yabadde abinnyambyeko ng'abibawadde mpozi kyenabadde nina okuteekamu ze zino statistics kubanga statistics zino zikuwa obujulizi obwenkukunala obulaga nti nno waliwo ekirina okutereezebwa oba waliwo ekirina okunywezebwa Arsenal eddamu kuzannya nga 19 ng'ekyalira ttiimu ya Bournemouth edda waka ekyaze Shakhtar Donetsk esigalewo awaka ekyaze Liverpool olweddeko ng'egenda kukyalira Preston North End mu mpaka eza Carabao tebajja kudda bajja kusigalayo nga bazannya ttiimu ya Newcastle ku bugenyi mu Premier League bayitireyo bagende Italy bakyalire Inter Milan bayitireyo bakyalire Chelsea pira ndo gino egy'okukyala kyala Arsenal gigino gisanze tubadde tubalabako n'emabega kaawo nga emipiira gy'okubugenyi mingi gibadde giddiringana naye kakati na wano gigino gizeeyo obanga okyalidde Newcastle oddako okukyalira Inter Milan ogenda okyalire Chelsea nga gyonna emipiira bwe gito wegiddiringana gikujjukiza kiri ekya Spurs, Atalanta ne Man City. So kakati bwe baveeyo bagende bajje bakyaze ttiimu ya Nottingham Forest atolo bagende Portugal bakyalire ttiimu ya Ruben Amorim ya Sporting CP mu Champions League. Tebadda bajja kuyitireyo bagende bakyalire West Ham olwo balyoke badda awaka bazanye Man U bagende bakyalire Fulham bakomewo bakyaze Monaco bakyaze ne Everton bagende bakyalire Crystal Palace. Empaka zino ziri 3 za njawulo. Eya Carabao tubadde twogeddeko Preston North End naye Arsenal bwenebanga ewangudde omupiira ogwo kitegeeza nti nno ejja kuba game eya round yeddako ya quarter final era nno bajja kugizannya omwo mwegyo emipiira 10 ejja Premier League egiddako. So international break Arsenal Mikel Arteta byalina okukozesa kwegezaako okutunuulira mu buno obusekeso buno n'okwebibuuza ebibuuzo nga waddamu biyinza okuba birabika bulungi naye nga abazungu bwe bagamba nti nno there's always room at the top. Bw'oba ng'oli waggulu osobola okusalawo n'olaba nti nsobola okweyongerayo wagguluko nga wano wendi tewamala n'oyongera okunyiriza naddala ebyo ebira bisinga ensobi mwegyo emipiira egisoose naddala mu international break eno. Martin Odegaard naye ayinza okukozesa international break eno okudda okujjako nti omupiira gwe banaazanya Preston North End ntegeddeko nti omuteebi waabwe Kayingo bamuyita Milutin Osmagic tajja kusamba kubanga yagenze nakkakkana ku musambi wa Blackburn Rovers Owen Beck n'amukola kiri ekya Luis Suarez n'amuluma kati baamukaliza emipiira 8. Kitegeeza nti ono ye Arsenal emuwonye mu Carabao Cup mpozi ne gundi ono musambi Alisson Ramsey Becker naye kino kyeyalwadde bayinza okutuuka okuzannya Liverpool nga Alisson Ramsey Becker nga taliimu. Ezo nazo oba olina okubikozesa nga advantage eri ttiimu
erinako byevuganya naddala nga olaba nga gwogenda okuvuganya naye afunyemuko obulebevu ate nga gwe osobola okukikozesa nga advantage okulaga nti nno oli ekyo yakoze ensobi nnene oba kale ali unlucky naye opponent gyakuma okubeera unlucky gw'olina okumulaga mu ngeri yakumukosa ng'okozesa eryo eddibu lyennyini lyaba asanze. Owa Liverpool akulembedde ekibinja Jalero Kansa bamuwadde endagaano empya mulenzi ono yakazanya emipiira 33 n'ateebamu goolo 3 zokka naye Liverpool ekintu kyayo ekinywezezza ng'ekozesa squad eyo lwakuba squad bagenda bagigaziya mpolampola bayingizaamu mpolampola nga bwe twalabye nga bakyalidde ttiimu ya Crystal Palace olaba bayingizaamuko ku bavubuka abatali ba bulijjo Simicas n'atandika ogugwe Robertson ng'ali ku benchi tulaba ogundi wano wakati Curtis Jones agize netulaba Cody Gakpo oludda lweri omukulu agenda agaziya squad evuganya nabadde nfunye reaction ku nsonga eyo ninjagala okuzingiramu ensonga ya mukulu Bwanika Yusuf okuva ku Mengo SS naye twandibadde tutandika nga table bweyimiridde ensonga lwaki tugenza okuyingira ebirango tubadde tulina kutandikira ku ttiimu ya Liverpool kubanga yekulembedde ekibinja omutendesi waabwe omukulu ono Anslot yayingidde mu byafaayo bya Liverpool teri mutendesi yali afunye mulimu gwa Liverpool mupya n'atendeka emipiira 9 ng'awanguddeko emipiira 8 ekyo tekibangawo omwami ono yatandise nakyo. Oba oliawo omusengezi w'ensonga ez'omupiira ayinza okuba omutuufu okugira ng'agamba nti ebintu bya Liverpool nti ye maaki emala kuggwa kiba kizibu okunaanuula ebirowoozo n'obiteeka tya Liverpool keegiza nti abo kaakati bawedde ndowooza nga obwo obudde buba bukyali Liverpool ndowooza yandigizinga ekyatwala embeera nga bweri naye sofa engeri gye bakolamu ebintu byabwe yeeyo newankubadde nga Man City ne Arsenal abali mu kyokubiri n'ekyokusatu tebannakubwamu ng'ate yo Liverpool ekubiddwamu omupiira gumu naye bakulembedde ekibinja mipiira 7 wini 6 goolo eziteebeddwa bateebye 13 bakateebwamu goolo 2 ye ttiimu yokka eyakateebwamu goolo entono goolo 2 kuba yo Man City ne Arsenal bakateebwamu buli omu goolo 6 actually Man City yakateebwamu goolo 8 Arsenal yakateebwamu goolo 6 ekyo kiddayo mu kyenjogeddeko bwe tubadde tuddamu ensonga ya mukulu Yusuf nti okuzibira ennaku zino tekuyimiriddewo ku bazibizi bokka wabula control mechanism erina kubeera ya ttiimu nnamba kati raba oyinza okugamba nti singa bakusaba Central Defence Partnership ku William Saliba ne Gabriel Magalhaes nga babatadde wali ne Ibrahima Konate ne Virgil van Dijk nga babatadde wali omuntu yenna ayinza okulondako peya eya William Saliba ne Magalhaes ekitegeeza nti nno okuzibira kwa Liverpool tekuyimiriddewo ku peya eyo waliwo ebintu ebirala bye bakola nga bwe mbadde mbirambuluddemukko ebifuula ttiimu okuba nti nno ekaluubiriza opponent obutagiteebamu ate bukituuka ku short stopping oba abazannyi abo ba short stoppers olabanga era David Raya asingako ku Alisson Ramsey-Becker naye lwaki Liverpool yakateebwamu goolo 2 nga Arsenal yakateebwamu goolo 6 kati ebibuuzo ebyo byonna nze ng'omuntu wa bulijjo nsobola obyebuuza naye ndowooza abakugu bateekwa okubaako engeri enjawulo gye babitaputamu n'engeri gye babirabamu naye ku nsonga ya Liverpool Federico Chiesa yali azze n'amaanyi eddakiika entono ze yakubako mu ngeri y'okufuna squad depth naye ate Cody Gakpo alabika yakyamuliddewo yafunaafunawo ku mirimu awo egy'okukola naye nga 4-3-3 eri eyasooka erabika yeesinga okukolera Liverpool era ndowooza nti ejja kunnyonnyola kinene ku Liverpool byeneekola mu sizoni eno backline nga Alisson yali mu goolo back 4 erimu Andy Robertson eno ku left Alexander-Arnold Trent ku right wano mu central defense Ibrahima Konate ne captain Virgil van Dijk kati wano wakati wano we wabeera Alexis McAllister Ryan Gravenberch ne Szoboszlai mu maaso wali Luis Diaz asinga kunyuma nga ali ku side ya left wakati wabeera Diogo Jota ate ne Bali Mo Salah erabika nga ye kabi oba ye tiimu kabiriiti Liverpool kwegenda okutambuliza emirimu gyayo okusinga kubanga bwe twalabye Luis Diaz nga asoose ku bench ne bamuyingiza nga alina ku occupainga zone eya Mo Salah twalabye nga
ebintu abitankanamu naye bw'abanga atandikidde ku side ya left asobola okuroaminga n'akozesa zones ez'enjawulo mu ngeri ya ekyo kiba kiguddewo oba kye twandise mu luzungu situationally nga abikola okusinziira ku mbeera so si kumuteekera ddala mu eyo zone tukuba wano mu 7 oba kuba wano mu 9 so awo Liverpool kye kifaananyi kyerimu ng'egenda mu international break bwe banadda balina okuzanya Chelsea baddeko nga bakyalira RB Leipzig mu Champions League bagende bakyalire Arsenal bagende bakyalire Brighton and Hove mu mpaka za Carabao era wajja kuyita ennaku 3 zokka baddemu Brighton and Hove mu Premier League eno emipiira 10 ya Liverpool mikakanyavu era giyinza okujjayo ebyama bwe bavaawo bazanye Bayer Leverkusen bazeeko Aston Villa bazeeko Southampton bazeeko Real Madrid bazeeko Man City bazeeko kukyalira Newcastle bagende bakyalire Everton bagende bakyalire Girona baddawo akabakyaze Fulham bamalirize nga bakyalira Tottenham Hotspur Liverpool Ancelotti obanga oyina ekyama ky'obadde osirikidde wano ekigenda okuviirayo kuba gino emipiira 10 egiddako nga gyetobeseemu Champions League ne Carabao nga gwe nantamegwa w'ekikopo oyina kwesiba 3 kuba oluusi okwesiba 2 ziyinza obutamala